Ekyo kye kisinza okutta politics. Abazungu balonda busobozi bugagga, olina ssente mmeka? Because bajja kugula abantu babaguze babamazeeyo, bemupiba mwe babaguze babamazeeyo, baalya zironi, baalya zironi. Afa kusoka kuwetere Patrice Lumumba profesa agamba nti ebimu ku bisinza okwonoona wano mu Africa ba politician ndi balinga emisege, emisege nti ate nokwata omusege noguteresa embuzi nti musege gwe nterekera ku mbuzi yange eyo gikimenca musege jale guluma ate oguteresa adag bana tutubuke Pulezidenti wange Kyagulanyi yagamba mube babuufu, yajja babuusa, temusuubiramu bingi, yajja babuusa, talina bingi byagenda kukolera, yakubuusa open up. Era obululu myaka gitaano gijja kugwako, omulala gyakulimbe twakoze ensobi, gw'okoze ensobi, gw'okoze ensobi gwe, kubanga obwavu era bujja buluma gwe, tebuluma oli. Nina kino nja kyogerako later, because nja kyogerako later. Sijja kukyogerako kati. Naye nze ngamba bannaye abantu, bwe mba ngamba abaffe abennakifuma, mba ngamba abalonzi abalala, bannaye tubeere babuufu. Constitution ekuwa emyaka egi. Okusalawo ky'ogenda okubeera emyaka emirala etaano mu maaso. Ekuwa emyaka egi. Okusalawo ky'ogenda okubeera emyaka egi mu maaso. Ebyayita byayita. Tugenda lina emyaka egi. Ensobi gye wakola, ekibi kye wakola, ogenda kibeeramu emyaka. Mbabuulira, tubeere babuufu. Ate nze kinneewuunyisa nnyo okulaba abavubuka, generation eno yaffe, kinneewuunyisa nnyo okulaba abavubuka nga bamulima eby'ekidongo. Omusajja najjala akulima eby'ekidongo dongo. Omuvubuka, yo 25, yo 20, 25, 27, omuntu najjala akulima eby'ekidongo n'omwaka luno agenda n'agagawala, n'adda mbuga, mani sajja terikyakwata simu ya. Ngenda kujja ebbanga lye tunaamala nga tulonda abantu abatali tested, abatali tested because tubalonda genda kufuna sente, abatali tested financially, tugenda kusigala tukola ensobi ezimu.